Ochari kuligana na lifestyle. Amanya nze sega mulishidi nga nkoze no mwami Edgar Wycliffe Sally. No. Amawulire gentu sena go akaongezi ko unako lwalero gannako. Era kibi nnyonyo eri omukyala Bena Namisinga. No mukyala Maggie Kayima abangi bomanyinga na byo mukazi. No. Bafiriddwako kitaabwe. Omugenzi oyo nga bamuyita Kasozi Henry. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Omugenzi byentegeddeko ebitonotono nti wa myaka 62 egy'obukulu ng'era asinza oba ali mu nzikiriza y'ekikatuliki. Omugenzi ono abadde awangalira awe Kasubi kumpi n'amasiro mu division y'e Rubaga. Nga kigambibwa nti ono yatabuse ku ssaawa 8 n'ekitundu ez'ekiro ng'era abadde atawaanyizibwa nnyo ekirwadde ekya sukaali yavuddeko obuzibu. Era bagamba nti bulijjo atera okutabuka naye mu kiseera kino engeri gye twabadde mu lockdown nti batawaanye n'okufuna entambula esobola omutwala mu ddwaliro. Ate bwe batyo bwe bagifunye ne mu malwaliro gye bagenze baabasumbuye nnyo olw'ensonga baabagambye nti omulwadde waabwe yabadde yeetaaga oxygen ataliiwo mu kiseera kino eno anti obulwadde bwa COVID bungi. Kati bwatyo mwattu ekyo kye kyamuviiriddeko okubanga afa. Amawulire gano nno gatuukiddewo gabadde gannaku nnyo ddala. Nonno tebitambula bulungi eri omukyala oyo Maggie Kayima munnange era kitalo nnyo kati omukyala Margaret Kasozi afuuse na mwandu mu kiseera kinene. So omukyala Maggie Kayima mwattu era bale temutambulira bulungi naye mabegako tujjukira wali eri omwaka oguwedde 2022 yafiibwako eyali boyfriend we oba eyali omwami we omukulu Pastor Yiga Augustine yasobola okubanga atuva ku maaso bwatyo newankubadde baali balinamu obutakkanya naye yavaayo ne yeetonda era neyeenenya n'alayira nti agenda kuzzaawo revival band edda obujja naye ate tekyatusobola wayitawo akaseera yasobola okuvaayo n'agamba nti nze mmanja ABS-TV obukadde 73 nono nga nsonga ki emuleetera okubanja TV ng'agamba nti basobola okubanga bakozesa eddoboozi lyange nga bakola kano akalango oli mu kulaba television ABS ekuwummuza ebirowoozo mbu eddoboozi gyali lirye ng'era ayagala bamuliyirire olw'okukozesa eddoboozi lye akabanga akawera. Nonno yali amaze n'omukulu eyo endowooza emyaka 8 years ne bakola ebintu bingi nnyo kussa n'ekkanisa eyo eya Revival Christian Church esangibwa e Kawala. Bwatyo ekyo tekyakomako ogwo teyakoma kufiira bufiizi wabula tujjukira yawere nnembako n'emisango egy'omukulu oyo Pastor Siraje. Omukulu Pastor Siraje ono yali avunaanibwa nga bagamba nti yajjako abantu ssente mu lukujjukujju nga yeerimbika nti yajja batwala omukulembeze eggwanga sino nono zaali obuwumbi 4 n'ekitundu 4.5 billion yaziba fira mbu kati ono omusango yo gwali gumuvunaanibwa nga bagamba nti yasobola ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi ogwa Novemba mwaka oguwedde 2022 yasobola okukusa omukulu Pastor Siraje okuva e Kampala paka Mutukula ekyotera ng'ayagala mukulukusa amuyingize eggwanga eddala ng'ate yali avunaanibwa emisango gy'okufera abantu. Omukulu oyo Ssemanda Siraje amannya ge gonna yali avunaanibwa egyo emisango mwattu kyokka nga kyagambibwako nti muganda wa nnabbi oyinza okugamba tiwaki nnabbi yalumirirwa nnyo omwami ono
munange kigambibwa mbu bena na misinga olwata omwami gutwe tumanye nga ya sinikani yasobola kubuuka n'oyo musumba Pastor Siraje. So omulamuzi Dorothy Bugenyi awo ku kkooti ya Buganda Road awo yasobola okubanga amusalira omusango bwatyo yava Kigo olwava Kigo bwabatyo baamwolekeza ekitalya era yavaayo n'aweereza obubaka obwennyiike ng'ateereddwa okuva mu kkomera n'agamba bannange olunaku oba olwa Krismaasi obadde oluli ya mu kkomera Boxing Day nanjirira mu kkomera kosa n'okuyingira omwaka omupya ngumaze mu kkomera naye bwatyo yasobola okuba ng'ateebwa. Mama we yakuba omulanga n'aga pulezidenti ono omwana gwamwerera bambi musaasire afe bwatyo n'ateebwa. Kati tuyingidde omwaka omupya nago aguyingidde oba yaguyingira na bizibu kati guguno gutambula gutuuse wakati ate era ali mu bizibu. Kale tugenzeyo ko mu maka g'omugenzi era tugenda kubanga tukulaga bye tujjeeyo si birungi byannaku. Abateekateeka okuziika bakkiriza abantu 16 ndowooza bajja beera ba famire era nga omwami ono agenda kuziikibwa eri Nkowe Wima Road gy'agenda okuziikibwa. So kitalo nnyo kitalo ddala mu ngeri emu n'omukulu Bruno K n'omukulu Mr. Lee onamanyikiddwa nga Mr. Lee amanya abanji gemumanyi naye nga gw'obuzaale ye Mugisha Richard ndowooza yakaweza emyaka gyawo 29 oba 3 yavaayo n'ajaguza birthday ye n'abaana b'oku street n'abatwalira ebintu nga musanyufu nnyo simanyi oba naye yakulya koko ku street naye yali musanyufu nnyo. Omukulu ono naye afiiriddwako maama we. Kitalo nnyo kitalo ddala bambi omukyalo oyo maama we abadde amanyikiddwa nga Beatrice naye asobodde okubanga ava mu bulamu bw'ensi bannange ennaku zino abantu bafa kyokyo ekituufu tosobola kumala lunaku nga tukoze sitoole ya muntu afa kubanga ne mabega kaawo wano bloga munaffe SB4 eyali badde nga sezaalawe amuzaalira omukyala Anteira naye bwatyo yatuva ku maaso. So kati byannaku nnyo era bitalo tusaasira mwenna mwenna abaviiriddwako abaagalwa bammwe bambi tunakuwalira wamu nammwe newankuba leero kiriwo enkya kiri wange. So omukyala Maggie Kayima ne Bena Namisinga eyakuyimbira ekibaati kitalo nnyo kitalo ddala n'omukulu Mugisha Richard tunakuwalira wamu naawe olw'okuviibwako maamawo mwenna abafiiriddwa kibi ddala. Kale ndowooza n'ebigambo ebyo kammalirize nga mbasiibula bambi musabusikurayibinge ku Uganda Lifestyle mushiyalinge mulayikinge famire eyongere okugejja olunaku olw'enkya lwakusatu tugenda kubanga tubalaga ekitundu kyaffe ekirala gye byaggwera byansi tosaanidde kubanga osuba tulabe ensonga ezo zinaggwa zitya. Twalina wali eri Angela n'omukulu Mubiru kosa ne maama waabwe ye Nanteza ya tulabe byaggwa bitya. So katusinkane mu programu yaffe y'enkya tulabe kale musula bulungi mweraba.